Abaana ab'obuwala kano kabasulemu, kakunnyikire. Mulekelaawo okwegomba abantu. Mulekelaawo okwegomba abantu. Temumanyi bye mwegomba. Mulekelaawo okutapinga blessing. No gamba I tap the blessing. Mujja kutapinga ebitatapingibwa. Buli kaseera n'olaba munno ng'ali mu matiribona mu matiribona n'ogamba ago genjagala. People are crying. People are suffering. People are dying in silence. Kino njagala kibagamba. Mwali badde temwegomba. Woli kasita osobola okufuna ak'okulya ne weesonyusa tawakkala. Beera n'omutima ogutawakkala ogambe alhamdulillah. Towanka wanka. Amamotoka ge mwagala okuvuga bammanda. Yeah. Trip ze mwagala ogenda ko, are you ready? Omwana owobuwala gwakaaba amangu gwa you ready gwe. Gwakaaba amangu, are you ready? I want that life. Are you sure? You sure you want that life? Hey, abaana abobuwala. Mbegayiridde. Mutambulire ku pesi ya mwempola mpola. Totambulira ku pesi ya mulala, tozunga na muntu mulala. Omuntu takuvuga speed woli wamala. Wamala tekweteeka na kubunkenke. Bino bye mulaba abantu babyambala bwambazi. Ne wabayo side endala eyokukaaba eyokubeera nga people are very traumatized, people are depressed mwe mulaba byakungulu. Media tekuvuga speed. Nobody is posting their failures here on media. Everybody is posting achievements. Mulekelaawo okubeera nga muvugibwa speed. Mwana w'obuwala nze ngenzi.